Batiimu Nambwayo muzuukuke mutandike okweraliikirira ku lw'ensonga sayidi zeno kitokota si kisaanikire gye buzibiddwa olunaku olwaleero nga kigambibwa mbu omwana si wa Ssuuna Ben. Ttiimu Nambwayo egambye tegenda kufiira mu firimu yaayo. Bavuddeyo ne batugamba nti omukyala yalina okugaba omwana so si DNA. Nyabo kale bulijjo bakugamba kkiriza bakuweeyo akasente ke bakuwadde otambule ng'ogaana. Kati olaba ebiddiridde mbunwanirira maali ya mwana wange simanyi baana bange bakubuuza omwana wo okubiri yalagawa mbu simanyi omwana yafa n'omuziika wa. Haji Kamoga ono wa Ssuuna Ben ne Nambwayo tukola ensobi. Simanyi babe njogera binaakunyiiza nange nonteeka ku kipapula kyo nonsaba akawumbi nga bwe bawaabidde Ssuuna Ben tibagenda mumuwaabira naye ne yakuwadde amagezi ago. Yakuwadde amagezi ge tuyita agakyasinze y'amafu. Bangambye oli looya. Balooya bakozesa nnyo ekigambo here in here after shyalu. Kale ensobi gye wakoze nga gwe looya bakiyita mu lulimi olulooya here in here after shall live to regret upon his entire life. Be bakiyita. Haji Kamoga, don't provoke the entire massacre. Ojjukira olutalo lwa Samona ne Walukagga byali bwe biti. Naye singa onoonya Walukagga n'omubuuza how is the going, Walukagga ajja kukugamba is fine, ayagala kuba MP, abadde meeya, abadde ki. Naye singa onoonya counterpart we n'omubuuza olowooza ayinza kukugamba ki? Haji, bino ebintu byali byetaaga ttuula. Amateeka ebiseera ebisinga gwonoonye tegatera kutereeza. Kuba nawo gakugamba mugezengako nnyo okukkaanyiza ebweru nga temunnajja mu maaso ga mulamuzi kuba obwenkanya buyinza obutaba ku sayidi yo. Haji, luno olutalo lugenda kubeera the entire media fraternity against Kamoga. Teka waga gy'okoma okwagala okulaga ennyo nti gwe mutuufu gy'okoma okwonoona. Kugambye simanyi oba nange onaanyiiga n'onteeka ku mpapula zo naye ngenda kugamba bino ebigambo. Don't try to prove so much that you are right. Nga bwe wasalawo sirikira ddala. Wali okola ekintu kimu, wali oyita Nambwayo ne Ssuuna Ben n'obatuuza n'obatuulamu wakati n'obakozesa statements mu mawulire ezikujja mu mbeera mu mboozi mu ngeri yonna. Wali osobola obbalimba, wali osobola obbafera. Nambwayo bagamba akuyita kojja, wali osobola okujjamu Nambwayo mu ngeri yonna. Basuuna amuwaayo $3 oba biki byonna ne bagamba oli ngeri gyali kojjaawe kyaleka kyabanguyidde yayogedde ne muwala we all would have worked. Naye bino ebyabalooyo okulimba mugendagenda mu kooti mu bimale. You may win in the battle. Wano mu lutabaalo oyinza okuwangula wano mu kulwanagana, but you will lose the 100%. The consequences and the times to come, you will live to regret the day gye watwala Ssuuna Ben mu kooti. Ebyo kambikubuulire kuba abakulyako obusente tebasobola kukubuulira. Mikwano gyo gwo babeezaawo biki bakulimba tebasobola kukubuulira. Media is the most powerful entity on the planet. Money is the most sensitive issue on the planet. Food is the most commanding issue on the earth. Amawulire y'ensonga ekyasinza amaanyi. Sente ensonga ekyasinza okwegenderezebwa. Emmere y'ensonga ekyasinze okuwa komandi. Buli omu n'awulira. Ensonga zino 3 zonna zibagatta. Naye nga zonna zikuba Ssuuna Ben ye mufiirwa. Tolwananga n'omuntu ali mu media nga gwe toli wa media ng'olina ne bizinesi ng'ali mu media already yafiiriddwa ng'otawulwe mulimu ateekayo ekifaananyi nti agezaako nnonola. Kuba akafaananyi ne bamala bakwata Ssuuna Ben ne bamuyingiza mu kkomera. Olaba ebinyaanya mu kkooti. Olaba ebinyaanya mu kkooti. Ekyawalukagga kyali 20%. Luno olutalo lwe mugenda kulaba ku Kyawalukagga emirundi 10.
Orade muri musanga abantu gwe basala edda tibuli asirise yagusala ayina kyasirikidde naye mugenda kiraba muguno omusango kuba guno omusango okugamba nti Suna Ben yakwogerako bubi mumala woza guli in the same case mumala woza byapa biri byajja bitya ne gumusinga nobeera ng'osinza ogwa defamation bwakusinga jukira mu kooti bagambye oli lawyer obwenkanya buyinza obutaba ku saidiyo any of the two. Haji, don't attempt to provoke the spirits of massacre. Mbalamusiza kwenye bana Uganda. Kakati fenga Equity for Men tugamba nti buli muntu afuna obwenkanya wekigwanidde oba wasaanidde okufuna obwenkanya abufune. Tukyali ku nsonga za Suna Ben ne Nambwayo. Mayina agambye fe tugenda into details. Twagala nnyo okukyamukiriza abantu wabula twagala okujjayo ekinyusi ky'ensonga buli muntu oba olyawo asobola okubeera omwerufu nti omulundi omulala togwa mu katego keekamu akanambwayo kayinza okubanga yagwamu oba Suna Ben kayinza okubanga yagwamu. Okusookera ddala transfers ezo ezisookawo oba ekyolabaawo ye transfer later yasooka era bweti wano oba tojetegereza wano bwinza ogiraba bwetyo bwefaanana eraga from the beginning Suna Ben yesitula n'agenda ewa Kamoga wabula akakodyo Suna Ben kaataabuka okusooka eriyo omukyala bamuyita Najjemba Amina era transfer letters zino zikulaga ziri mannya ga Najjemba Amina nga ye secretary wa mwami Kamoga. Ku transfer letters zino zisooka ziraga nti ye yaguza Suna Ben si Kamoga wabula Najjemba Amina ye yaguza Suna Ben wabula ate Najjemba ye secretary wa Kamoga era olaba nti yaliko. Suna Ben yasasula millions 20 oluvannyuma lw'akaseera nti mwami Kamoga n'amugamba mwana wange amuyita mwana wange tetakayina kuguza lino likenkayana zirabisa okubanga sizakugwa kana ndowooza zigenda kuggwa naye labika zikyagaanye mbadde nsaba nkukyusizeemu nkufunire ettaka eddala essaawa zino okutudde ennyumba ya Suna Ben essaawa zino Suna Ben kyava mugamba nti nyongeramu ssente namugamba engeri gy'oli omwana wange sigenda kwongeramu ssente wadde eno lyenkuwadde lisava nnyo we liri ku kkubo. Suna Ben ekintu kye yakkiriza era nga bye bino wano zino transfers zino era ziri awo tolina wolabirako Nambwayo tolina wolabirako ki Nambwayo jjukira Nambwayo mu kusooka atugamba ne mu interview nti yagula n'omwami bagenda bonna from the beginning era mujjukira ne Haji Kamoga mu interview ezimu yagambako nti yali Suna Ben yagula ne mukyala we so si kubya kutransferinga after Nambwayo yagamba twagula babiri si bya kuba nti omusajja yasooka ogulabula Nambwayo bulijja zaakikkaatiriza nti twagula babiri tugende mpola mpola. Kaakati zino ze receipts eza URA ezikakasiza ddala nti si Nambwayo ne Suna Ben abaagendanga okusasula omusolo baba basasula omusolo ku byapa si Nambwayo ne Suna Ben wabula Suna Ben lwaba zino ze receipt eza URA. Kakati omanyi njagala bannayuganda bambi olumu nga tonna jaji nga soke tulabe bino si ebyenkomeredde ne kikyengezaako okulaga njagala ozibuka amaaso kati gwe bwoba wakujajinga according. Kakati ekyapa ekisooka kikino ekiva mu Kamoga ekyapa kyennyini ekyasooka ofuluma kyekino era ogenda kiraba wano kyekino kikulaga nti ekyapa kiva mu Kamoga Muhammad Kamoga ne kikulaga bakisazaamu kiri cancelled okiraba ne kidda mu Suna Ben okategedde ne kidda mu Suna Ben
so si nnambwayo nkulaga ekyapa ekyasooka so si nnambwayo kaakati nnambwayo ajja atya okubeera ku kyapa kati ekya nnambwayo kiikino ekya nnambwayo kiikino ekisimu nakyo banna ekya nnambwayo kiikino nnambwayo akulaga yes nti Kamoga kikulaga nti Kamoga bannaye simu yono fadis simu kyona kyolumbe kakati bakulaga wano shit bakulaga nti Muhammad Kamoga yali cancelled nekidda mu manya ga Suna Ben nekidda mu manya ga Suna Ben kati mu transfer oba mu transferring ekyapa kino eya ndoza oba bakikola bapapirira oba tebamanya erinnya Suna Ben balirekawo erinnya Suna Ben balirekawo ate ne bajja ne bakulaga nti kizze mu manya ga Suna Ben and Nambwayo enkola entufu yandibadde etya nti bwe kyandivudde kyandikulaze amakubo mu kiise mbu kyava mu Muhammad Kamoga ne bakansolingawo ne kidda mu Suna Ben ne bakansolingawo ne kidda mu Suna Ben and Nambwayo ekyapa ekiriwo sofa kikulaga kiri mu mannya g'abantu basatu waliwo Suna Ben ali omu yekka then ne Suna Ben ne Nambwayo kitegeeza ekyapa kye tulina ky'abantu basatu eriyo Suna Ben gwe tutamanyi oba yono then tuba ne kibeera ate ne manya ga Suna Ben and Nambwayo owantegerekese bulungi waliwango berero oba bwe kitwe kifaanana ngenda kibateerawo naawe mukirabe nga bwe mubiraba awo kakati awe tuli mu transfer wano mu kukola kigambibwa nti Suna Ben onookulaba ku kyapa ekyo kyamutwalira emyezi 9 nga tekifulumanga Suna Ben nga akanya kusaba kyapa not until lwe bamuwa kino ekyapa Suna Ben kyabadde alina ng'aliko yekka era Suna Ben buli gyamanya ekyapa kyalina kye kituufu bw'ogenda mulandizi n'okebera nti kituufu bino bye mbagamba nti kituufu ebyapa gye biri eriyo ekiriko Suna Ben nga kye kyasooka kye twandise nga mother title then waliwo n'ekyapa ekirala ekiri manya ga Suna Ben ne Nambwayo naye kigambibwa nti waliwo olupapula olutaliimu mu papers ezandibadde zijjuza ekyapa kya Suna Ben and Nambwayo waliwo paper etaliimu ekirala nti sayini ya Suna Ben wuliriza wano wakulu bakulaga nti Suna Ben signature vendor nti Suna Ben vendor yatunda si Kamoga wano tewaliwo bakulagira nti Kamoga aguza oba Kamoga ekyapa kiva mu Kamoga kigende manya ga Suna Ben Nambwayo bakulaga nti ate Suna Ben wano nanyini kyapa atunda ate n'amala ne yeeguza ye ne Nambwayo abigatta simanyi walwaizo okutaputa olulimi lwenkozesezza leero yuno Nambwayo kwali ne Suna Ben kwali naye bakulaga nti ate yaguze bakulaga nti ate yatunze ne yeeguza ye ne Nambwayo oba olwo lulimi ate olufaanana lutya yeeguzizza ye nannyini ettaka aliguzizza era Suna Ben ye mwennyini alyeguziza ye ne Nambwayo waliwo ebitagattaawo naye nkugambye nti wano ku TikTok batuwa obudde butono gendako ku YouTube channel yange bayita Next Edition TV byonna ngenda kubambi kuteerayo Equity for Men for tuba tusimbudde nagambye gwe just charging bucharginzi simu yo goberera pay attention to details buli kimu kigenda kusanga awo woli utegeere obadde bwe buzanyibwa guno omupiira Kamoga aguvaamu atya Suna Ben aguvaamu atya Nambwayo aguvaamu atya wabula ffe tugamba amazima gagenda kweyolekera ku sayidi zombiri yeetaaga okufuna obwenkanya abufune we bugaane atabufunye era nensetegere tabufunye olw'okuba nti alaakinga amazima ow'amazima gena yaafuna amazima ge nga bagateekeddwa okubanga gabeera omugaati gw'olina okulya baguyita tiimu mugaati mulungi nnyo gusangibwa mu maduuka gonna ne supermarket zonna okwetooloola eggwanga gunoonyeeko gujja kukola nnyo bulungi obutagambika
akolwayo nkaweerezaako abaami mwenna okwetoloola eggwanga n'abakyala kimpadde abamu abangu amangu okujajinga nga togenze into details kyokka ate nenkaweerezaako era n'abakyala abayinza okugwa mu trap efaananako ng'eya Ssuuna Ben oba eya Nambwayo. So buli muntu abeere careful eri buli muntu yenna, tomala geesiga, genda kitono, ebintu byegendereze ate goberera. Hello. Osiibye otya eyo trending center ya kuno? Bagambye omwana siwa Ssuuna Ben balina n'obukakafu bina bebe. Bina sijja kumuddamu kuba ayinza okunsala oli ate natandika okunsabira esaala naye ayinza omugamba ategeke obukakafu assaava bina ategeke bulungi obukakafu bonna bonna luufu agirina sikyo yagambye agirina tayagala gyatuukiriza mu mawulire tubeere kumpi ajala bebibaluwa nze nno ndi muntu nnyo asirika ate bwe mba njogedde ensonga yange mba ngitegeeza saagala nnyo okubeera nantalo n'abantu kyoba olaba mu mbeera eno yonna olaba abantu bangi nga banvuma naye nze nenzeka busesi nze sirumba muntu ate nze ne bagamba omuntu yenna alina omuzadde ng'alina omutima omuzadde ekintu ekisinga okumuluma kapasitopik so ekintu ekisinga okumuluma omuntu kumugambira ku mwana ate ng'omuntu oyo talina bukakafu oba talina ki bw'aba ng'agamba alina obukakafu it's okay ategeke obukakafu ategeke jenze zetwakola nze naye tewali busi naye Jomi nga yabadde awanda muliro video ku video wano omwana yazitaagenzeeko neŋŋamba anaakuwona ng'agamba ki tuula wansi weewummuzeeko era ebintu bwe bigootaana please chill neŋŋamba yabadde ayagala nkole ntya mukama wange biti bagambye mbu baakuwa ssente z'okugyamu olubuto n'ogaana yazikwatako n'azimpa ye ng'omuntu oba yaliwo nga bazimpa ebibuuzo biba bingi naye ansa ne ziba ntono yaliwo nga bazimpa nze nga simanyi bikwata mu maka ge babyogerawo ku social media naye nze sibifanako era ng'omuntu omukulu yandize naŋŋamba Nambwayo olina kukolaba ekiti ne bwe kiti waliwo abantu abamu nga tolina nakubawa buddebwo lwaki Nambwayo ennaku zino weeragamuko kweraga kati muddemu ki mugambe nti oyagala mugambe ki oyagala agambe Nambwayo yaŋŋambye ati omuntu gwe sirumbangako gwe sikaabirangako nnaku yange gwe sigambangako nti embeera bweti ne bweti sikimugambanga nako nti kinene bwekiti ne bwekiti naye nze oluusi bannomba personally ne mbagamba ebyo bijja kuggwa kubanga nze mmanyi nina Katonda oli kayimba yanwanira entalo zange anti nze bantwala ng'omuntu omunafu naye tebamanyi nti Katonda ali mu nze munene nnyo just bandaba bulabi ng'akakazi akali awo akatambula entooka ez'omukumu nkagweri naye tebamanyi ayimiridde mu nze so olwo sirina kyakumugamba tenyinza omugaba buli omu alina ebizibu bye sirina kyakumugamba bw'aba yabyogedde yamanyi abantu nga bagenda kukulaba kiyeekera abamu bakukulaba kimafiya sirina kyenja kubakola tewali kyamaanyi
Nsazeewo basalira. Just omuntu ayingira ennyo omwana w'omuntu yankwasa ennaku yankwasa obusungu. Mbasa simanyi lwaki aba akikola era ng'akijje ku ki. So now where are you going? Video tezaakutuuseeko tokyali ku social media network toyina. Oluusi bintuukako oluusi abantu abandi okumpi ne bangamba ebintu ebyo tobifaako nnyo n'ovaako ku social media kubanga embeera ng'eyo bw'ebezze oba teweetaaga kubeera nnyo ku social media. Oli mu liseesi oli mu kuddaabuluza kweddaabuluza zisozeewo twekwekebwekwesi. Naku zino tofunika abantu nga bakunoonya omanyi abakaŋŋamba nti sooka otuwe ku nnamba ya nnambwayo. Akaseera ng'olina okusooka okukakkanemu mu bulumi. Kati nina okubeera muka nina okubeera mu baana. Kalina eri mu mbeera ki? Tulina okusooka mu mbeera ki? social media si bulamu waliwo obulamu obutuufu. Abantu abawagizi bo bagamba yo kalina eri mu mbeera ki? Kuba Saara ze twalaba nagamba nambwayo wange. Tomanyi gye nsabira? Mmanyiyo gy'osabira. Asanga bamwita Brother Makabayi. Tomanyi? Mmanyi. Tomanyi nja mukumwe. Ndowooza kati muwulidde nambwayo wa Saara. Nze okukkane ku mwenda n'ensaba. Nenkobola Katonda nze ku mwenda sebaka nga sisabe. Abantu bonna balina kunyumya basobola okwogera bulungi. Naye nga ekinzije ku mulamu. Abantu mu comment section bagamba shine girl. Nambwayo kankuleko video gye nnekumye n'omukyalo oyo. Kozi omukyalo yalina abantu baalwanira. Naye nga era jjabbaekitole. Konvesita tutanjagalangako. Nankya. Omukyalo oyo mukulu maama wange. Pina baby maama wo. Konvesita tanjagalangako. Naye buli teyakola nnyo nti yalina omutima gwange. Bayinza okutulinda n'erinda baagala ne boogera naye ne tekijjaawo mazima. Ate going to go out. Okuteeka omulimu omunene sakirani nga half blue. Okay. Ate gito tuufi waliwo teri amuganye na kubeera proof ye kagitegeke. She will be served next week. In a baby with olunaku olulungi Maria kuba abalungi abatuwuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tukyaddeko ewa Sheikh Ashraf Dembe. Sebo nsanyusa okubalaba. Amannya agange nze Sheikh Ashraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo. Omuntu singa aba alina ebirwadde musomereddwa tumuwa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba. Tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulomba edduwa. Abantu singa abeera ng'ali wano atuuse sobola okumulombera edduwa ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala. Naneetaase
kale enamba yange yeeno eri 0701763711 nammwe bannyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku ddwa ng'olina ebizibu viza zibuze amaka gakolongotana sente zikola zimpita mu ngalo ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amannya go ebyo byokka bijja kummala nja kukulombera edduwa ojja kutereera olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa eyawamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.